Omusoma wa UNBS mwebasomesezza abantu ku ngeri y'okukozesaamu kemikozi basamba ebintu omuli ebizigo by'enviiri, ebyensu n'ebirala, nga babikola abadde bakolera mu mayumba nga beekweka gubadde ku kitebe ky'ekitongole kino ekisangibwa mu kibangirizi kya bannamakolero e Nakawa, nga weetabye mu bannannyini bukolero buno bangi. Babanguddwa ku birungo ebyetaagisibwa mu kukola ebizigo ebikkirizibwa mu mateeka, ssaako n'ebyo ebyaweerebwa mu nsi yonna nga bino abamu babadde bakyabikozesa ekintu eky'obulabe ku nsusu z'abantu n'emitendera gye balina okugoberera nga tebannabakola bizigo. Balagiddwa buli omu okujja n'ebizigo oba sabuni bebakola, aba UNBS basobole okubawabula ku kiki kye bateekeddwa okukola okutuukana n'omutindo. Paulo Walakira akulira okulondoola omutindo gw'ebirungo ebikozesebwa mu kitongole kya UNBS ategeeza nti emisomo nga gino gigendereddwamu kutumbula omutindo gw'ebikolebwa ssaako n'okusikiriza abantu okwegattamu basobole okuyambibwa. Twagala kubayamba bafe ng'ekitongole tuliwo tuli okupromoting trade, fair trade and protecting the consumer. Okiraba tumanyi obuzibu mukoleramu ensonga okukolagana nammwe kulaba nga tebakuwa nateko ebe ekolaki naye abakyaliyo tubasaba mukoleki baveeyo tuwabe wamu tuzimbe eggwanga lyaffe. Walakira alaze okusomozebwa kubasanze ng'ekitongole mu bantu abalina obukolero obutonotono mu maka gaabwe omuli obutabangulwa ku bintu bye bagenda okukola songa ebisinga bibeera bya bulabe eri emibiri gy'abantu. Mutufuna ssente ate tetuwerabira nti ate tuyina n'okukolaki engeri gye tufunyeemu emisomo gino wano tuba tusobola okubeera nga tubangulwa mu bintu ebimu bye tubadde tumanyi ng'okutereka records wa storage. Abakyala n'abaami abali abakola ebizigo nze nga mbatemwekweka nze kino kyenfunye maama Meriam webaza nnyo olw'okuba nti tusomye ne tuyiga bingi nnyo. Nsiimidde ddala omulimu gwe batukozeddeko ng'okutusomesa era nga kyalibadde kikulu nnyo ne bannaffe abalala abali mu food ekola ebintu ebyensusu okubanga baalifunye omukisa okusoma ku bintu nga bino. Ate baaba ekibiina ky'ebyobulambuzi kya Uganda Tourism Board bategese omuweeso ku Uganda Museum e Kamwokya nga kugenda kugulwamu butongole olunaku lw'enkya. Kitunzi w'ekitongole ekyo Edwin Muzahura agambye nti omuweeso guno gulimu ebintu bingi ddala nga n'olwekyo bannayuganda tebandikusubiddwa. Omuweeso guli kumutenderezwa nsi yonna naye gwe gusookedde ddala mu Uganda tuleeta ebyobulambuzi byonna Ozairo Chikanduse ne Adrian Bale Bwanika be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.